Mathias Mpuuga Nsamba, leader of opposition, commissioner omubbi wa miliyoni 5 ate wuno akutula ddiiru ndala n'Anita Amongi awamu n'omukulu Norbert Mao. Ayayayayaya bannange abantu bawemuka buli lunaku buli olukya buli oluziba wabawo okwemuka okw'enjawulo naye ffe weetuli comfortable bantu mmwe tubalinze mu kkoona bino bye muli mu kukola bino byonna omusimbi gwe muli mu kutwala mujja gwejjusa ffe twongera bagamba bugambi nti mujja kugwejjusa era mujja kwebuuza lwaki mugenda mu maaso n'okukola ebintu bino ebibuuzo bingi nnyo bye mugenda mu maaso n'okukola naye nga twongera obajjukiza n'okubategeeza nti ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine bw'asalawo aba asazeewo newe munaakola mutya newe munaagaana mutya newe muneekaza mutya twongera obajjukiza nti omulungi waffe His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine omuyambi waffe yamaze okuba nga asalawo temukyalina kye mutugamba kye muzzaako temukirina ne kye mugamba abantu temukirina temuyina kye mugamba ate twongera obajjukiza nti amaanyi g'abantu temujja gasoba newe munaakola mutya newe munaalemerako mujja kutula ddiiro zijja kutuka muzimale naye bannayuganda tebakyalina budde bwammwe abenkyukakyuka omanyi nga mukimanyi nti nze ndi musajja musiraamu nyumirwa nnyo okukootinga okuleeta ebyokulabirako nga mbijja mu Qur'ani naye bwe mba nkikola mu bukyamu nsaba okuwabulibwa eri abawalimu kuba mmanyi ebintu bino abawalimu bamanyi okubiraba so baganda bange mwenna abeeyita nti muli bankyukakyuka oba abenkyukakyuka obusiraamu bwe bwali Katonda amaze obbussa bwajja n'ebizibu bwabyo eri abo baali basazeewo okubukkiriza Katonda yabagamba n'ababuuza ahasiba nnasi ayuturaku ayakulu amanna wahum la yuftanun nti abange mwabaza abayingidde obusiraamu mulowooza mugenda kulekebwa bulekebwawo mugambi ffe tuli basiraamu twakkiriza Allah mwambale amakanzu mwambale enkofiira muli omuceere muleme kugezesebwa tukakasize ddala nti ekyo kyemwogera kituufu walaqad fatanna alladhina min qablihim nga bwe twagezesa abo abaabakulembera abaasookawo okugamba nti ffe tuli basiraamu Katonda yabagezesa fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin wakati mu bigeze ebyo nga bizze nga bibaleetedde awo Katonda alyoka amanyire ddala nti ddala bano boogera mazima oba bafere balimba mu bigeze ebyo okubiyitamu otya Katonda yabaleetera ebigezo akakasize ddala nti bano kye boogera ddala kituufu ate era nga kiri continuous goboga nti oli musiraamu era ebigezo bisigala bigenda kujja Katonda agezesereze ddala akakasize ddala nti kyoyogera okwenya oba ddala oli w'amazima kati bwe tudde eno ku nkyukakyuka gwe bw'ovaayo n'ogamba nti oli munno nkyukakyuka oli munnankyukakyuka oli wa nuupu ebigezo bigenda kujja mu nkyukakyuka bagenda kubasiba bagenda kubakuba emiggo bagenda kubaavuwaza bakyankalanye bizinensi zammwe bagenda batera ofa ku mmeeza ekikufuula munnankyukakyuka omutuufu ki the way you juggle out of those trying moments trying times tests woziyitamu kyekikakasa nti ono kati ddala ali ku mazima ddala ali ku mazima nti ofa we bazikuleetedde oziyiseemu otya kubanga basiramu waliwo Allah weyagambira nti wamina nnasi man ya'budu Allahi ala harufin waliwo abakkiriza Katonda nga bamukkiriza naye nga bamusinziza ku ndeeboleebo ebintu bwe bibeera obulungi emiceere nga gitambula esiniya nga zitambula bagaffe tuli basiraamu mu kisiibo ku muzikiti olw'okuba omuceere we guli babeera basiraamu nnyo n'amakanzu bambala batali bali omuceere ebizibu bwe bijja misinde tebeekwasa Katonda waabwe badduka wamama fiina kati neno okusaidi eno waliwo abali mu nkyukakyuka nga bakwambala masuuti omusala bwe gujja ne bagaffe baneffe tuli bankyukakyuka nnyo nga bya mirembe embirigo bwejja nga bateekako emisinde sente bwe zijja nga ofa zizze ng'akasente bakakwata ekigezo oba okigudde ekikukakasa nti oli wankyukakyuka ani yagudde ekigezo Mpuuga ekigezo yakigwa kasita yakwata sente ekyasooka ekigezo n'akigwa n'okwata sente zitali mu mateeka olwo ekikukakasa nti ddala oliro fiti mu nkyukakyuka ekigezo oba okigudde ekigezo ekyokubiri wakati mu kubeera ng'omaze okulya sente mukama wajja akugamba nti sooka oddeko wabbali
n'alemerawo ne yeremeza mu ntebe oyina njawulo ki ne gwe tulwanagana naye alemedde mu ntebe are we grooming dictators namwe mubadde bu dictator obutono toyagala kuvaawo bakugambye vaawo where is the discipline that you've been always preaching nti banne mulina okuba ne discipline mukama wo akugamba atya komiti nemala okutula ne bakugamba ddako wabbali ne weeremeza mu kifo ekigezo kigudde tobadde ddala wankyukakyuka walo feet mwe mwajja kunoonya byammwe ebigezo buli lwe bijja mu nkyukakyuka ng'ebyo bye bikenenula omuntu ne tukakasa nti ono ali ku mazima oba ono abadde muli wa bitumbuwa ekigezo wakigudde walya ssente mukama wo nakugadda wabbali weefudde mawaggali ofunye ebivubuka by'okukyalo bineeno bigenda bikuwaga bikuleetera okufiiringa mbu gwe oli munene teryagwa kigezo n'amalako oba osembye era obulamu bwo butambulira mu mbeera ya kisembo katukuweemu buwikadde bw'oba okyakoze amawaggaligo oganya okustepinga dawuni nga walya ssente tukutaddeka abiri naye manya ekigezo wakigwa n'abalala mwenna bannankyukakyuka bijja togenda kubeera mu nkyukakyuka olowooza enkyukakyuka egenda kuba y'amasannaale challenges are going to come but ekikufuula munnankyukakyuka omutuufu era owannamaddala is the way you juggle out of those trying moments genda eri ebo bonna bannankyukakyuka oba abeeyita ab'enkyukakyuka omanyi nga mukimanyi nti nze ndi musajja musiraamu nyumirwa nnyo okukootinga okuleeta ebyokulabirako nga mbijja mu Qur'ani naye bwe mba nkikola mu bukyamu nsaba okuwabulibwa eri abawalimu kuba mmanyi ebintu bino abawalimu bamanyi okubiraba so baganda bange mwenna abeeyita nti muli bankyukakyuka oba ab'enkyukakyuka obusiraamu bwe bwali katonda amaze obbussa bwajja n'ebizibu bwabyo eri abo baali basazeewo okubukkiriza katonda yabagamba n'ababuuza ahasiba nnansi ayuturaku ayakulu amanna wahum la yuftanun nti abange mwabaza abayingidde obusiraamu mulowooza mugenda kulekebwa bulekebwawo mugambe bugambi ffe tuli basiraamu twakkiriza Allah mwambale amakanzu mwambale enkofiira muli omuceere muleme kugezesebwa tukakasize ddala nti ekyo kyemwogera kituufu walakad fatanna alladhina min qablihim nga bwe twagezesa abo abaabakulembera abaasookawo okugamba nti ffe tuli basiraamu katonda yabagezesa fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin wakati mu bigeze ebyo nga bizze nga bibaleetedde awo katonda alyoka amanyire ddala nti ddala bano boogera mazima oba bafere balimba mu bigeze ebyo okubiyitamu otya katonda yabaleetera ebigezo akakasize ddala nti bano kyeboogera ddala kituufu ate era nga kiri continuous goboga nti oli musiraamu era ebigezo bisigala bigenda kujja katonda agezesereze ddala akakasize ddala nti kyoyogera okwenyakwenya bukwenyakwenya oba ddala oli w'amazima kati bwe tudde eno ku nkyukakyuka gwe bw'ovaayo n'ogamba nti oli munnankyukakyuka oli munnankyukakyuka oli wa nuupu ebigezo bigenda kujja mu nkyukakyuka bagenda kubasiba bagenda kubakuba emiggo bagenda kubaavuwaza bakyankalanye bizinesi zammwe bagenda batera ofa ku mmeeza ekikufuula munnankyukakyuka omutuufu ki the way you juggle out of those trying moments trying times tests bw'oziyitamu kyekikakasa nti ono kati ddala ali ku mazima ddala ali ku mazima nti ofa we bazikuleetedde oziyiseemu otya kubanga basiramu waliwo Allah weyagambira nti wamina nnasi man yabudu allahi ala harufin waliwo abakkiriza katonda nga bamukkiriza naye nga bamusinziza ku ndeeboleebo ebintu bwe bibeera obulungi emiceere nga gitambula esiniya nga zitambula bagaffe tuli basiraamu mu kisiibo ku muzikiti olw'okuba omuceere weguli babeera basiraamu nnyo n'amakanzu bambala batali bali omuceere ebizibu bwe bijja misinde tebeekwasa katonda waabwe badduka wamamafiina kati neno ku saidi eno waliwo abali mu nkyukakyuka nga bakwambala masuuti omusala bwe gujja ne bagaffe baneffe tuli bankyukakyuka nnyo nga bya mirembe embirigo bwejja nga bateekako emisinde sente bwe zijja nga ofa zizze nga akasente bakakwata ekigezo oba okigudde ekikukakasa nti oli wankyukakyuka ani yagudde ekigezo mpuuga ekigezo yakigwa kasita yakwata sente ekyasooka ekigezo n'akigwa n'okwata sente zitali mu mateeka olwo ekikukakasa nti ddala oliro fiti mu nkyukakyuka ekigezo oba okigudde ekigezo ekyokubiri wakati mu kubeera nga omaze okulya sente mukama wajja akugamba nti sooka oddeko wabbali n'alemerawo neyeremeza mu ntebe oyina njawulo ki ne gwe tulwanagana naye alemedde mu ntebe
Are we grooming dictators? Namwe mubadde bu dictator obutono toyagala kuvaawo bakugambye vaawo. Where is the discipline that you've been always preaching? Nti banne mulina okuba ne discipline. Mukama wa akugamba atya komiti n'emala okutula ne bakugamba ddako wabbali ne weeremeza mu kifo ekigezo kigudde. Tobadde ddala wankyukakyuka walo feet mwe mwajja kunoonya byammwe. Ebigezo buli lwe bijja mu nkyukakyuka ng'ebyo bye bikenenula omuntu ne tukakasa nti ono ali ku mazima oba ono abadde muli wa bitumbuwa ekigezo wakigudde. Walya ssente mukama wo nakugadda wabbali weefudde mawaggali ofunye ebivubuka by'okukyalo bineeno bigenda bikuwaga bikuleetera okufiiringa mbu gwe oli munene. Teryagwa kigezo n'amalako oba osembye era obulamu bwo butambulira mu mbeera ya kisembo katukuweemu buwikadde bw'oba okyakoze amawaggaligo oganya okustepinga down nga walya ssente. Tukutaddeko 2 naye manya ekigezo wakigwa n'abalala mwenna bannankyukakyuka bijja togenda kubeera mu nkyukakyuka olowooza enkyukakyuka egenda kuba y'amasannaale. Challenges are going to come but ekikufuula munnankyukakyuka omutuufu era owannamaddala okusaidi eno waliwo abali mu nkyukakyuka nga bakwambala masuuti omusala bwe gujja ne bagaffe banaffe tuli bankyukakyuka nnyo nga bya mirembe embirigo bwejja nga bateekako emisinde sente bwe zijja nga ofa zizze nga akasente bakakwata. Ekigezo oba kigudde ekikukakasa nti oli wankyukakyuka. Ani yagudde ekigezo? Mpuuga ekigezo yakigwa kasita yakwata ssente ekyasooka ekigezo n'akigwa n'okwata ssente zitali mu mateeka olwo ekikukakasa nti ddala ddala oliro fiiti mu nkyukakyuka ekigezo oba kigudde. Ekigezo ekyokubiri wakati mu kubeera ng'omaze okulya ssente mukama wajja akugamba nti sooka oddeko wabbali. N'alemerawo neyeeremeza mu ntebe. Oyina njawulo ki ne gwe tulwanagana naye alemedde mu ntebe? Are we grooming dictators? Namwe mubadde bu dictator obutono toyagala kuvaawo bakugambye vaawo. Where is the discipline that you've been always preaching? Nti banne mulina okuba ne discipline. Mukama wa akugamba atya komiti n'emala okutula ne bakugamba ddako wabbali ne weeremeza mu kifo ekigezo kigudde. Tobadde ddala wankyukakyuka walo feet mwe mwajja kunoonya byammwe. Ebigezo buli lwe bijja mu nkyukakyuka ng'ebyo bye bikenenula omuntu ne tukakasa nti ono ali ku mazima oba ono abadde muli wa bitumbuwa ekigezo wakigudde. Walya ssente mukama wo nakugadda wabbali weefudde mawaggali ofunye ebivubuka by'okukyalo bineeno bigenda bikuwaga bikuleetera okufiiringa mbu gwe oli munene. Teryagwa kigezo n'amalako oba osembye era obulamu bwo butambulira mu mbeera ya kisembo katukuweemu buwikadde bw'oba okyakoze amawaggaligo oganya okustepinga down nga walya ssente. Tukutaddeko 2 naye manya ekigezo wakigwa n'abalala mwenna bannankyukakyuka. Twakutegedde mpuuga twakuguddemu takuguddemu tolina kyokyagamba ggwanga. Byebyo bya Mathias Mpuuga Nsamba. Abantu bamutegedde bamuguddemu yeeyambudde yakunamye kwegamba katugambe nti yakunamye era takyalina kyayinza kugamba bantu. Bannayuganda bamutegedde ensi yategedde era kaakati tumumanyi ne gwakolera tumumanyi n'amutuma okola byakola tumumanyi takyalina kyatugamba wadde n'ekigambo n'ekimu okuggyako okutwabulira.